Kadama TV tukyeyongerayo n'emboozi y'okukabasanya abaana abawala oba bakadaama ababeera mu biyumba. Bakadaama bano bagamba bafuna okusoomoozebwa kungi mu nnyumba zaabwe okuva ku babboosi baabwe, ku baana nga kadaama ono olwaleero agenda okunnyonnyola ku mwana w'ewaka bwe yamufuukira ekizibu ate bazadde be tebalina kye basobola mugambako era ne bw'agenda n'abagamba akoze ebintu bingi nnyo naye ne bw'ajja n'agamba bazeeyi be tebalina kye bamukola. Emboozi eno gy'ogenda okuwuliriza nkimanyi bakadaama bangi abali eyo nga exactly oba kyefaananyiriza ddala naawe ekintu ky'olina mu nnyumba yo. Njagala otegeere nti toli weka, njagala otegeere nti waliyo n'abalala abayita mu mbeera eyo. Naye ono agenda kukunyumiza ekintu yakiyitamu, yakikola atya, era yalisuubira oba yalikuwadde magezi ki naawe bwe kikutuukako ky'olina okukola. Point eri nti emboozi eno ogenda giwulira ngenda gitandikira mu makkati lwa nsonga mubaddemu ebigambo ebinene bye mbadde saagala tubeere nga tuwuliriza so gitandikidde mu makkati ng'era okutandika kwange mbadde tukola conversation nga mubuuza abazeeyi be wali obagambyeko oba tobagambangako njagala tutandikire awo gyebaleko nnyabo bazeeyi be b'omuvubuka ono akutawaanya wali obagambyeko oba tobagambangako. Muganda wange olwedda abazadde nabagamba, abazadde nabagamba. Ye nabagamba ne bagezaako okundaga nti bamupanishinga ne bamufulumya mu nju ne bagaana okudda ne bamugaana okuddamu okusula mu eriya mwe nkolera ne bamufulumya ebweru balina enju ebweru oba gye batuusizaamu abagenyi baabwe nga gy'asula ne bamuteeka eyo okumala omwezi mulamba nsuubira ogwokutaano gwonna ekisiibo we kyatandikira nga gy'asula. Ekisiibo we kyaggwaako ekitibwa eppaba naye era mu ekyo ekisiibo nga bw'ajja nti azze kusaala amazima ga Katonda mu ggulu ng'atuukira wendi ng'ajja ku sinki wendi. Lumu ekintu kino yakakikola enfunda nga ssatu n'ajja n'aggyamu empale eh, n'aggyamu empale n'asigala ng'ali bukunya. Banaye kino kizibu ate banaye ate kizibu nnyo. Nze mutula naye oba kiki kino naye oba ogusiraani guno oba guliko ki? Ne yeeyambula n'adda awo n'anyeenya omanyi omusajja omukulu okuyimirira mu maaso go n'anyeenya obusajja bwe. Jjukira ennyumba zaabwe ziba nnene kati bwe baba bafunye abagenyi baba balina luumu ze baggalaggala ne wasigala luumu nga bbiri oba ssatu ze baba bakozesa. Kati wano mu ddiiro bwe muba nga mulimu abagenyi waliwo oluggi lwe baggala olujja eno mu ffumbiro mu dayiningi gye ntuula kuba nze entebe yange baaginteera mu dayiningi. Kati okuva mu dayiningi waliwo era omulyango oguyingira mu luumu ez'abaana abalenzi. Kati mu luumu ez'abaana abalenzi era waliyo oluggi lw'oggula ne lufuluma ate ebweru. Kati olwo oluggi balina ekisumuluzo kati ekisumuluzo yagendanga n'akyesooka bw'alaba nga waliwo abagenyi nga ye ayita eri n'ajja. Jjukira wano waliwo abagenyi tooyitewo. Ye n'ajja n'akuyimirira mu maaso ne yeeyambula. N'anyeenya obusolo, n'anyeenya akasolo ke n'akanyeenya n'omutwala ne mugamba you which problem do you have? Ne mugamba why you stupid like that? N'abeera awo ng'alinga zzonto naye oba oba emizimu gy'Abawalabu gimulinnye. Ne ntunula ne mbeera awo ng'ekiti ne mutula ne nga eh ekyo ne olwo ne lugenda. Yaakakikola enfunda nga ssatu ne mugamba ggwe ne bw'onaakola otya nze sirina budde bukwagala. Ne mugamba nze sajja wano kukola bwenzi, sajja wano kupuleyinga sex naawe. Ne mugamba sikisobola era sisobola. Naye bane njogedde nkugambye waliwo wajja ne mugamba ngenda kuyita maama wo kampite maama wo kyokka jjukira maama wo ye bw'omuyita ajja nga munyiivu nnyo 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 bw'omutunulako bw'oti n'ogamba leero omukazi anzise leero anzise bw'omutunulako bw'oti n'omutwala mu ffeesi ogamba leero anzise kati. Kwolwo jjuuzi jjuuzi awo nga nsiimuula nawulira nga kinsuseeko naye nga kati bwe musindika n'agwa n'amenyekera awo oba n'akubawo enkoona neeyatika olwedde bagenda buleminga nze naye nga kati ono mmukolere ki? Ne ŋŋenda ne mpita maama we ne mugamba yita mutabani wo ajje atuule awo w'oli. Yajja n'amuyita. Bwe yamuyita olowooza yamalawo eddakiika mmeka? Yamugamba njagala genda kuzannya geemu, njagala genda kuzannya geemu n'addukayo. N'ajja n'aŋŋamba yee kati ogambye maama wange ankoze ki? Bo abaana baabwe tayagala na kuwulira ng'omugamba nti omwana wo ankoze kino, omwana wo akoze ensobi bw'eti. Wabula kati nze nafuuka kiti, mutunuulira butunuulizi bwe nti. Kati bw'ajja bwe mulaba ng'ajja ng'ajja gye ndi musuna ajja ndi mwetegefu ne mukwata ekinyama ne munyoola ne kimuluma kuba aba tagenda kuleekaana aba tagenda kunkuba era naga njagala mukole ekintu ekinaavaako okulwana naye tulwane awo famire yaabwe yonna etuule mbagaye nti bannaaye abadde akola kino bwe kiti nange ne neetaasa. Nange ge magezi ge neewa kuba nabulaminga eri namukompuleninga eri abazadde be tewali tewali kikyuka tewali kuba ne bw'aba ali mu luumu nga yeebase n'ampulira nga ntuuse mu dayiningi avaayo mu kisenge avaayo n'ajja ne bwe mba nga ndi mu kufumba ne mba ndi ne maama we nga nfumba ajja n'abeera awo ne maama we. N'abeera awo nga yeekwasakwasa obuntu n'akwata kano n'akwata kali maama we n'amugoba naye ng'avaawo tavaawo owulira. Eky'omukisa omulungi kye nkyalina nti ruumu gye nsulamu bampa ekisumuluzo era bwe nnyingira bwe nti nga nteekamu ekisumuluzo nga nsibawo oba misana oba kiro nga neggalira. Ekizibu ekiri mu dayiningi okunkwatirira okwo buli ssaawa buli ssaawa aba ayagala ankwatirire ogenda owulira ku budde waliwo bwe yajja n'angwamu bw'ati n'ankwata amabeere n'aganyiga ne ŋŋamba Mukama Katonda kiki kino? Kugenze we bwe mmusuna ne ŋŋamba oba leero ennyama evuddeko naye ogenda okulaba ddakiika bbiri akomyewo. Wabula kati nze njagala mugamba ŋŋenda mugamba kirungi yali yampa ennamba ye ŋŋenda mugamba ku mugambe bw'onaddamu okunsumba olunaku lwonna ŋŋenda kuddira ennamba yo ngisindike ku woofiisi yange bajje bannone banzigye wano. Ŋŋenda mugamba ŋŋenda kukompuleyininga ku woofiisi so nakimugambako namugamba nja kukompuleyininga ku woofiisi. Lwakuba era bamanyi ne bwe mugenda ku woofiisi tebiyina makulu era babanonayo byonna kasasiro ali awo owulira. Ne mugamba njagala mugambe ŋŋenda sindika ennamba yo ku woofiisi oba nsindike ennamba ya taata wo mbagambe buli kimu kyonna ky'onkola olabe oba tebanzigyewo wano. Bannaye omwana mulalu mulalu. Namukompuleyininga dda ebyo by'oŋŋamba mbu mutiisetiise mwe mugenda kugamba abazadde be nagamba maama we emirundi ebiri nga nkaaba amaziga amayitirivu ne ŋŋamba maama we. So ne bagenda ne mu kkamera ne bagenda mu kkamera ne balaba buli kimu ky'abadde akola kuba waliwo bwe yankwata n'ankyusa ensingo ne ŋŋamba leero nfudde. Yansanga ndi ku sinki nga njoza bintu n'ankwata bw'ati n'anva mu mugongo nga sitegedde nagenda owulira ankyusizza bw'ati ensingo. Ebyo byonna ne babiraba mu kkamera buli kimu tebalina kye bataalaba kya mwana mulenzi oyo ky'ankola. Naye era tewali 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 nkyukakyuka yonna.